kalisizo mukalisizo town council ne kalisizo ruro omwaka bagutandise bubi abazigwa abatanwa kutegereka bazingizo mvubuka kukubo bamuteze emigogo ne bamukuba ne bamubako ne pichipichi ye ngensitane ne badde mukasenyike nskensumba omsaso wa feso za chimpirwazi kalutuvile kuntono abatemba na batanaba kutegerekeka bazingizo mvubuka ategerekisenga ya akimu matovu wakuchawa chekaba ali mukasali town council mu district ene hotela mukasalu akamanyidwa nga ensumba ne bamugwake chiwififu ne bamukube emigo ne bamwaso omutwe era ne bamulekanga amusudde mumazi ruvanyi ne bamutwala ko pichi namba UFD lunana anamutano ra ngeno abadde agitambulya ke bisebisinga nga ava mukyalo okudda mu town eyekalisizo na nebisere bisinga abera anone dabana be ekyokulya abaddukiriza abadde bagenzi okulima basangiriza akimu mu kidiba ky'amazzi era ne bamuyola bamutusa mu ddwaliro ekalisizo jasiriza omukagwe ogw'enkomerero gibadde miranga na biwobe ng'abantu besansaba olw'okufa kw'omwana ono omuvubuka omutaata omukozi era nga kino ssente w'akalisizo ruro Kabuye Patrick ajogeddeko ng'agamba nti okugibwawo kwa poliisi mu bitundu ebimu kireetedde ate abatemu okubawa ebbeetu eryokwongera okwejirisa n'okutemula abantu mu ngeri ekifa mukokko era Kabuye agambye nti abantu nga bano beetaaga okukwatibwa era n'asaba poliisi okuvaayo mangu nnyo enoonye abantu bano basobole nabo okukangavvulwa mu mateeka olw'ebikolwa eby'ettemu ebizebalukira mu disitulikiti eno byo abatemu baba bamaze okubifuula enkambi mwe batemulira abantu kyannaku omwana wa Foyo abadde omu ku bavubuka ab'ekyokulabirako olw'obukozi n'ebiringa ebyo n'olwekyo tulowooza nti oba oli awo abatemu olw'obukozi kuba nti abaddemu n'akantu mu nsawo ekimu ku byabasindise okumutta ate n'okumutwalako pikipiki naye byonna byonna kura CBS FM radio y'obujajja nze Sose Kimpirwazi kyotera omukubiriza olukiiko lw'abataka bakulu b'obusolya era nga ye mukulu w'ekika ky'ekkobe namwama Salon Augustin Kizito Mutumba asabye gavumenti ya Uganda eteekewo enteekateeka zijjolola ey'okulwanyisa obubenje bw'ebidduka obwongera okutugumbula bannayuganda omutaka namwama agambye nkyannaku nnyo nti gavumenti ezeeteekawo amateeka ne nambika ez'enjawulo ku nkozesa y'enguudo mu ggwanga n'obubenje bukyatuga abantu Jaja na mwama agambye nti obuli yake n'obukenuzi ye muno ku nsonga evuddeko obubenje buno obutaggwa mu ggwanga mu mbeera eno ey'okugoberera obunafu obuyinza okubeerawo omuntu nno abeeramumuko obuzibu naddala aba nga talondoddwa tuwulira olumu nti abantu baffe bagenda okukola emirimu ng'eyi egy'okukebera ate mu kifo ky'okukebera ebintu biri bakebera nsawo za n'agamba ki kye nnaafunamuko embeera y'okuba nti tujjuddemuko obulyake obukenuzi nalyo nno olumu eyingiramuko nakyo twetaaga tukikube mu ttooki obukenuzi buyinza okukujja kubanga bujja kutuviiramuko okuba nti obulamu bwaffe bugenda naddala omuntu oyo agenda okukola omulimu singa aba akola omulimu ate eno nga bamusasula aleme kutunuulira bizibu biyinza okuvaamu obuzibu n'olwekyo obukenuzi obwo nabwo twetaaga tukutunulemu kubanga nabwo obuyinza okubanga bwe bumu butuleetera ebizibu bino byetulabako namwama era yagaliza abantu ba Buganda ne Uganda yonna omwaka omujja 2023 ogw'essanyu n'abasibirira entanda ey'okugunjula obulungi abaana embeera eyo etuyamba bulijjo okupimaapimamu etwetegekera bagamba nti okwerinda tebuba buti era oyo eyerinda afunamu singa tutunulira bannaffe abaafunye ebizibu mu mbeera eyabaddemu naddala nga ku bitundu byaffe ebya freedom city omwagendedde n'abaana abato kitukola bubi kati ffe ng'abazadde ng'abantu ffe abantu bwe baakuzibwa emabega ku magezi gaffe ng'ag'abantu abaganda abaana abato tebagenda mu kudigida n'abantu bakulu abaana abato bakolebwa engeri yaabwe esanyuka nga bali waka tubatwala mu mbeera ezo era olaba abaana abato bangi baagendeddemu kubanga tebalina mbavu omubaka wa paalamenti akiikirira Kalungu East Katabaazi Francis Katongole mwennyamivu olw'obusente obutono gavumenti bw'esasula abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu era asabye ababaka banne bagatte wamu eddoboozi abakulembeze bano bongezebwa omusaala Nsubuga Muzaffar we Kalungu Mbuddu y'abirina
Omubako ono katabazi Francis Katongole mukogera kone radio yobu jaja kavumbeza mikutu hategeze santi abakozi ba government saka abakulembeze kumutendera kwa government eze bitundu basa suru obu sente butono nyo echivira kubanji kubo okulemerero kutukirizo obu vunanyizi buwabu abwe mubatuze hababa londa mbwati omubako ono katabazi Francis Katongole ayagala baba kabane habali kurudo luwabula government saka aba NRM mumwaka guno gwa 2023 bogeze dobozi limu abakulembeze bano babongeza omusaala bakole n'obwagazi era gola ba public servant nga mugagga nnyo kitegeeza abeera bye system we muforcinga local government basa through of center butini nyonyonyo ngate baba wo buvunanyizibwa bunene nyonyonyo kati otulira chairmanero C5 ba speaker ba chibo nabona ensasula ya wedensa ko mbi nyonyo chairmanero C3 afune mitwalo asatu munana mukakaga kakati chiche chibera chiwani so muntu okufira kubwa LC3 abera afachi ebivudde mu government asobolokola chi okubibba kakati beranga abateesinze trap eyoku promoting obubi era kino ne babakaba nange naddala abe nale mukubanga mwe mutusinga obungi twali badde twegatta government ne tujiteeka kakazito abangi ne babanga basasulwa bulungi kubanga omuntu alina bukasente ate mwatu tajja kuwanka wankanyo naye ona atalina omwe district number omwe ki naye nga talina kaalya ajja kwetetenkanya naye kati okwetetenkanya okwo kwekusudde gwanga lino ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsuobo gamu za faru, eka rungu mubudu. Ombaka wa government mudisu itie rengu mubudu, Hudu Hussein, aingide munsonga za batu ziba mugombala emalongo, abago waga njiziba kutaka nukubale meso kwe Saddam ya mazeri, kutaka hirio, yasimi bose kapaka mtesu kubidio kuyamba abantu be. Mulichiko Hudu Hussein luatu zize kalagalaba tuzi balumiriza sente wa NRM mu district ya Lyantonde. Eranga yali sente wa Lyantonde Town Council ya Siwandigi nemuna maje ategele seke ya Captain Robert. Okubali isaka kanja angabatu useno kutuwala yo karakita neeta amazi akunga njiziba mudamu yoga gende. Ebiri mitima jaba tuba na batu dewano. Nti omundu kugenda okudda wano. Bwobato leseewo mbeera zizaawo. Olorchiko ruo kumine rutatula. Wainzo kuba we chirala chogenda okusanga wano afande RDC. Kubange chiko zizezo ogera kubintu byebimu. Naye nga buli lunaku ebintu bichukira byongera kwononeka. Buli lwe bichuka byongera kwononeka. Okutuuka nti jo singati yali chairman okugamba abantu nti mukakane. Wali oja kujja kuno na maiti yachi ya muntu. Siye twetaaga mu bitundu byaffe. Nti tukola amawulire ntusechi nti tutandise okutta abantu. Nze nkikutegeezezza ku lwa abantu bano nti obusungu webaina okutula kwabwe wano baagala kuli ekigambo ekiva gyoli nti omulundi ogwe 10 tugenda kujja kujaguza nga tukola empenda ezaka yanja kafe nga bwe kali buli omu amanyi wawe kakola awatali ekyo oyinza okufuna amawulire agaukana kwago atoja nga muteso wokubirira akasimu nga yalumirwa abantu abali bera mitundu kino kubudo wali wonsoro mukama wange ena asime biyanja bino bina bitraba biyambi okuva mu myaka gwa 3 mwesa tu okutuka lero Sente wa gombla ya malongo simeo sechama agami jidamu yu kati ya fuka kayanja irudu wonyo chokaba kanzi bekanzi nyo kulaba abakulu wabo nga bajisanyao avunanyizi bakubye obutonde bw'ensimu disuiti erengo Godfrey Mutemba agami enti banonyereza kutaka eryo okuline damu nga lyali liweza yika 50 chokiri ya Siwandigi mu ngeri gy'agambye y'olukujukuju yafuna ke ekyapa ne wasigala yika 5 zoka Siwandigi gwe balumiriza akasiza RDC Hudu Hussein talina mukono mu tractor yatwaliddwa okubomola damu eyo n'ategeeza nti ettaka lino lirye nti era yalifunako n'ekyapa ye RDC Hudu Hussein alabudde abagagga bano ababiri obutaddamu kulinnya ku ttaka eryo n'alabula n'abalala abaagala okutabangula district eyo nti kajja kubajjuutuka kiriza ove gy'ovudde kubanga oyinako ekitiibwa eri ojjo taataaganye district yaffe n'abantu baffe abatudde emirembe tetugenda kukkiriza abamu ffe ebyo tubikola abamu ne banyiiga ne bagamba ha kasajja kano kazibu katunoonye transfer ffe tuli ready okukola anyway as long as kyenkola kiki kituufu nze Hood me I can work anyway ne bwonsuula yumbe nagendayo ne nkola are we together so I am not going to allow anybody okujja looze nti nze wano wendi ebyo mubikole mu district jesiri naye wano as long as I'm here Tugenda kukiriza overi ojonyigiriza abantu.
ebyunga biri bityo. Abasaka tabagenda okweta mu kisaakaate ky'omwaguno 2023 basimbudde ku mbuga enkulu Bulange Mmengo nkyalero okwolekedde essomero lya Muzza High School e Kabembe Mukono mu Kyaggwe ekisaakaate gye kigenda okuyindira. Omusasi waffe Musisi John katuwa ebisingawo. Embere kyali ya bugumo nnyo wane Bulange Mmengo olw'abazadde abakedde mu bungi okuleeta abaana baabwe okwetaba mu kisaakaate ky'omwaka guno ekisaakaate gatonnya 2023 ekigenda okuyindira ku ssomero lya Muzza High School e Kabembe Mukono mu ssaza ly'e Kyaggwe. Abaana bazze mu bungi ddala era emmotoka esooka zisimbudde wano okwolekera ku mbuga y'essomero lya Muzza ekisaakaate gye kigenda okubombojjira, ate nga n'emmotoka endala zikyaliwo zitikka abaana nga ne abamu ku bazadde obudde buno batuuka butuusi n'abaana baabwe okubawandiisa okusobola obutasubwa kisaakaate ky'omulundi guno. Ekisaakaate kino kigenda kubumbojira ddala ennaku eziwera 21 era nga kitandiseera kikomekerezebwa ennaku z'omwezi 26 omwezi guno ogwa Gatonnya. Bangi ku baana bagenda okweta mu kisaakaate mu kwogerako ne Kyabbaasa batubuulidde bye beesunga mu kisaakaate. Mara kanyeze kawesa Moses nesunga musakati bingi nesunga okukola emirimu okuwaata okulima n'okukola emikwano era binesunga okuzanya ne bannange okusamba omupiira okwepena nesunga musakati. Bamutaza abalimaka nesunza oyiga ofumba kwa simanyi kufumba, nemi zanyi waga mboge nabale mzanyi. Wabale nyomu sasuwa feo msi John. Saba la vizi we kanisa ya Uganda, chitafe mkatonda Dr. Samuel Steven Kazimba Mugaru, wawanja gide government kuwatehe kanisa kubagala okutwala ettaka lye Nakanyonyi, kuziza abaweereza be kanisa mu Uganda. Msasuwa feo Dung Davis Joel, ya bidina. Saabalabirizi we kanisa ya Uganda, the Most Reverend Dr. Samuel Steven Kazimba Mugaru alabudde nti abantu abeesenza ku ttaka erye Nakanyonyi wa kwongera okukwasiza wamu ne gavumenti okulirwanirira okulaba nti ettaka eri terisaanawo era ng'agamba nti ettaka lino lye limu ku bijjukizo ebya Dr. Livingston Palanyi Nkoyoyo eyava mu bulamu bw'ensi eno era ng'ono olwaleero bali mu kumujjukira olw'ebyo ebirungi bye yakolera kanisa nti ettaka lino yayawulirako abawule bangi omwali ne Saabalabirizi Kazimba Mugaru aliko kakano. Dr. Samuel Steven Kazimba Mugaru asinzidde na Mugongo kukadirizo ly'abajulizi eri na Mugongo n'agamba nti Dr. Livingston Palanyi Nkoyoyo ebirungi bye yakolera kanisa bisaanidde okujjukirwanga buli lunaku era nti yali muntu ow'enkulaakulana ayagala ennyo okutambuza eggwanga lye ogenda maaso n'ebirala bingi nga n'ensimbi ze yakunganya mu kuzimba ekifo kino zaali nnyingi ddala. Okusaba kuno kwetabiddwamu Omulangira Kasim Nakibinge, minister w'ebyamasannyalaze mukyala Nankabirwa Ruth Sentamu ng'ono yakiikidde president w'eggwanga songa ne Captain Mike Mukula owa NRM anaye mu lukungaana no mwali Oweekitiibwa Kaddu Kibiru naye mu kusenza kuno waali era Saabalabirizi mu kubuulirwa kwe agambye nti abantu abasinga abatunuulirwa wano si baddiini yanzikiriza ey'ekikristaayo bokka naye nti Saabalabirizi Mpalanyi Nkoyoyo yasobola okugatta abantu ab'enjawulo. Cross CBS FM, Dungu Davis ena Mugongo. Mumawulira amalala, omukubiriza w'olukiiko lw'obwakabaka bwa Buganda, w'ekitiibwa Patrick Wagamugumbule, asabye abakulembeze b'ekkanisa okwongera okukwatagana n'abaami ba Kabaka okulaakulanya Obwakabaka n'ebitundu gye baweereza. Oweekitiibwa Luwaga Mugumbule bino abyogeredde ku kitebe ky'obusabadinkoni bw'entebe mu bulabirizi bw'ennamirembe ng'alambula omwoleso ogwateekeddwa okujaguza emyaka 35 okuva obusabadinkoni bwe bagunjibwawo. Oweekitiibwa Mugumbule abakristaayo abakubirizza okulembeza okukola ennyo bejje mu bwavu kibayamba okubeera n'ekkanisa eyeyagaza. Tetulina okujjukira kiri kino nti ekkanisa yonna bw'etandikibwawo era etandikiddwawo era tebikoma wabula okubeera nti yeeyongerako kukula bukuzi
nga enkula ubulamu bwonna obw'ensi mweri nga esookera ku kuweza abakristaayo abagisabiramu ate nayo neyongera okugaziya ebizimbe byayo. Mwami wa Ssaabasajja w'essaza Busiro Ssewana Charles Kiberu Kisirinza asiimye enkolagana eriwo wakati waabwe n'abakulembeze b'enzikiriza zonna mu ssaza Busiro naddala mu kibuga ky'Entebbe mu kutambuza emirimu gy'Obwakabaka. Abantu batuwagidde mu mpagira ez'enjawulo, ab'essekyenga batuwagidde, abawalente batuwagidde, ab'ekawuku batuwagidde, St. John's batuwagidde, tubabe tutambule nabo mu buweereza bwaffe era nga bawagira mu nteekateeka ez'enjawulo ez'okukulaakulanya Obwakabaka, mu nteekateeka ya luwalo lwange n'enteekateeka zonna tusiima bongera tusaba singa abaweereza ba Ssaabasajja Kabaka mutwongere obuvunaanyizibwa. Bannaffe ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda, mwebale nnyo okuwuliriza.